Sentebe wa koti ya maji Makindye Brigadier General Robert Freeman Mugabe yasalira abavubuka ba NUP abakiriza emisange gy'okulya mu nsolo kwe n'okusangibwa n'ebbomu enjingirire nga 23 October mwaka guno. Koti ya maji bano yali ebasalidde emyaka 5 ku musango gw'okulya mu nsolo kwe ate okubeera n'ebbomu yabawa ekibonerezo kya kulabulwa kyokka n'etulako ebbanga ly'emyaka 3 n'emyezi 8 gye baamala kuwalimanda mu kkomera y'ekigo n'ebawa ekibonerezo kya myezi 3 n'ennaku 22. Each of you is sentenced 3 months and 2 days imprisonment. Bano baawakanya ekibonerezo eky'emyezi 3 nga bagamba nti ebbanga lye baali bamaze kuwalimanda lyali ddene nnyo nga limala okukola ekibonerezo. Bano babadde balina okuva mu kkomera eruzira ng'ennaku z'omwezi 21 ogw'okubiri omwaka 2025. Wabula olunaku lwaleero Pulezidenti Museveni ng'akozesa obuyinza obumuwe bwa ssemateeka asonyiye abawagizi ba NUP 19 okuva mu kkomera gye baasindikibwa nga 23 omwezi ogw'ekkumi omwaka guno. Bano 19 bakulembeddwamu Olivia Lutaaya ne banne. Sisobola kulemererwa ku kuteebaza mwami Museveni okwera n'omutima ogusonyiwa. Omwogezi w'amakomera Frank Baina ategeezezza nti bali mu nteekateeka okulaba nga bano bonna basiibulwa okuva mu kkomera eruzira. Tuli mu bategeka asuubira gye bujja nga tetunaba kusiba bajja kuba nga bafulumiziddwa. Abasibe bano babadde ku busibe bwa myezi 3 nga tubakuumira mu nkomera ey'ekitalo. Okusonyiyibwa kw'abano kyaddiridde minisita avunaanyizibwa ku nsonga z'abavubuka Balam Balugahala okuyingira mu nteeseganya ne Pulezidenti Museveni okusonyiwa abasibe bano. Balam awadde amagezi abawagizi ba NUP bonna abasonyiddwa okwenyigira mu nkulaakulana za gavumenti omuli PGM n'emyoga. Waliyo akasente kagabwa miliyoni 5 k'okukola bizinensi mbere siriyas tuve mu byobufuzi. Abagala okwesimbawo mugende mufune kaadi z'ebina byammwe mwesimbewo temwetaba mu kwekalakasa. Ono era alabudde abavubuka obuteenyigira mu bikolwa bimenya mateeka nga bakozesebwa bannabyabufuzi abeenoonyeza ebyabwe wabula singa baagala okwesimbawo abasabye okuyita mu mitendera emituufu. Mwewala okuyingira mu byobufuzi ebitabagattako mumale obudde bwammwe obw'obuvubuka nga munoonya ssente nga wenali. Minisita Balam era agambye nti n'abo abakyali mu kkooti y'amagye abatakkiriza misango nga bakyawozesebwa mwetegefu okwogera ne Pulezidenti basonyiyibwe. Naye n'abakyaliyo mwena baagala okubayambako nze nja kusigala nga mbayamba ofiisi yange enzigule. Mumanyi amateeka muyite mbaloya bamwe. Bano baali 32 nga baakwatibwa mwaka gwa 2021 okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Judith Nalugwa yakusakidde eggulire lino.